Mukama yebazibwe abooluganda mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe. Yebazibwe Katonda abakuuma, yebazibwe Katonda abaagala, yebazibwe Katonda abalabirira, yebazibwe Katonda abagabirira. Ebyo byonna nga bwe mbyogedde erudda eyo era naffe abetukolera. Yebazibwe Katonda abalwanirira era Katonda atulwanirira. Muli mutya? Mujebale gye mutuusaako engalo. Tuli mu wiiki ya byafaayo nga ye wiiki gye tulina okubeera nga tufuniramu omukisa, naye nga olwaleero bwe tubala nga tuva ku Mande okutuuka ku Friday ye wiiki egaddewo omwaka. Ku lw'omukaaga gujja kuba mwaka mulala. Waliwo kirabyeko ekyo ng'omwaka gwebala nga gwesiibula nga Mande yesemba, Tuesday yesemba, Wednesday yesemba, Thursday yesemba, Friday nga yesembayo. Olwekyo Mukama agutuwadde omwaka, omwezi, ate ne wiiki agituwadde. Twagala kumwebaza mukulike eyo mu nnaku enkulu newankubadde nga zikyagenda mu maaso mu ngeri yaazo, naye olwaleero bangi bazzeeyo ku mirimu. Abantu balabiddwako nga bazzeemu okuggulawo, nga bazzeemu okukakkalabya. Lipooti ziraga nti obuvunaanyizibwa bwabadde bungi. Abantu babadde responsible okusinga bwe babeera bulijjo. Tewabaddewo okuvuga bubi, tewabaddewo bubenje bwagenze ku rekodi nti buno bwakabenje ennyo ku nguudo ezigenda mu byalo. Ekyo tukyebaliza nnyo Mukama. Tewabaddewo bubenje nti buli mu kibuga, si lwakubanga amabaala gabadde maggale naye abantu ssebo omwenge bagunywa. Abantu bagunywa ate ne kafyu naye baddirizaamuuko. Poliisi tugyebaza nti ekozesa buntu bulamu kati. Eri ku bya poliisi n'omuntu wa bulijjo. Ssaawa 5-6 ku mukaaga lwesinga okunyweza kafyu waayo kati. Oba waliwo communication okuva waggulu eyo nga babagamba eggwanga ligenda kuteebwa mugende nga mukiddirizaamu mpola mpola, naye nze ndowooza nti poliisi naye ekiraba. So tebakyakeera kusuulawo misumaali, bajja nga obudde bugendedde ddala. So njogedde ekyo nga ngamba nti abantu yes, emmotoka bazivuze mu budde obugenze, naye ne beekuuma ne watabeerawo bubenje. Twebaza Katonda olw'envuga eyo ebaddewo. Ate n'ekirala era okunoonyereza kugamba nti akasente timwakakozeseza bubi. Kasooka ne keekwatakwatamu ne kabulamu, naye nga bw'omanyi nti amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo go gaagenda wala. So nga 21, 22, 23, 24, oba oyagala oba toyagala enkoko yino gigula, waliwo ebibadde biteebereka. Naye nga kigambibwa nti abantu bakoze shopping responsibly. Abantu akasente bakasaasaanyiza n'obwegendereza. Ndowooza n'eri ka lipooti ako minisitule y'ebyobulamu ke yafulumya akali kagamba nti obulwadde butandise okweyongera. So abantu twekuume. Numbers ne baziwa. Ne bagamba despite the surge, the economy must be reopened come January 2022. So naye ng'era ebigambo byogerwa, naye embeera Katonda yagifuga. So nga toyinza kumanya n'eddawa. Abantu bangi baagani zino lipooti z'abalwadde oyinza okwekanga nga tuze mu lockdown ne mbonaabonera awo. So that way abantu kasente bakakozesa n'obwegendereza. Mbasaba n'olwaleero Mande tulina wiiki emalako omwaka, gattako bugassi. Tonoonya bisobola kuzitoolako. Ekonomi bwebanga eguddewo ne bw'onooba n'eka capital katono naye nga buli kimu bakitadde, ojja kubaako wootandikira emu esinga 0.
so ffe tutandikiddewo olwaleero okwanointinga amafuta ago agasiibula omwaka. Njukira tetulina mukisa ogw'okuba nga tunaakuŋŋaana essaawa 24 twakuŋŋaananga ku Canaanland ne tukuŋŋaana for 24 hours abantu emitwalo gisukka mu 15 Makerere Kikoni yenna najjula ate abantu ne babeera beesigwa ne beefuga nga tusobolera ddala okutambuza amafuta naye mu nguudo gye bali yonna. So this time tekigenda kubeera bwe kityo. Vision night yakubeerawo emisana ku Canaanland, ey'emisana tugiggalewo nga bwalabye twaggaddewo Sunday service jjo bulungi nnyo. Sunday yasembyeyo mu mwaka ogwa 2021 twagiggadde bulungi. Essaala yabadde nnungi, ekigambo kyabadde kirungi, okusiiga amafuta kwagenze bulungi. So twagambye jjo nti twekutulemu tutya nga tugamba nti mu kifo nga batasobola kukuŋŋaana lunaku lumu emisana n'ekiro, abantu mujjanga mukima amafuta gamwe mpola, jangu okima ekigambo, jangu okima amafuta, jangu okima ekigambo, jangu okima amafuta, jangu okima ekigambo, jangu tukuseege amafuta. Agakola ekyamagero eky'omwaka guno naye ate naago agakuteekateeka ku lw'omwaka ogujja. So leero turn-up ebadde nnungi nnyo this Monday. Tuesday tusuubira enkya nga kijaba massive. Wednesday, Thursday, Friday emiryango gijja kugulwawo 12. Security ejja kuba etandise okucekinga. Twambala bulungi mu masiki zaffe. Tugenda kubeera mu social distance zaffe. Emikolo gyonna egikolebwa gye bayita eja Ministry Health Procedures eyatuwa zonna tugenda zigoberera, era tuzigoberera fesi tuzivangako. So jangu ng'ozisuubira. Service ku Lwokutaano eritandika ssaawa 2 kubanga abo abali babayingidde munda bali bamala okutandikirawo service. Egwe ku ssaawa oba 8 kinaasinzira ku bungi bwammwe kubanga mwenna njagala kuba anointinga. So obungi buyinza n'okunsazaawo nti nkome ku 7 then awasigadde beera anointing. Buyinza okunsazaawo nti nkome ku 8 naye nga kyenkakasa nti wezinaawerera essaawa 11 abantu bangi bajja batuuse waka. Abo tulyoke tubagatte ku Scientific Vision Night egenda okubeera mu compound oba mu gardens za Salt Media nga bwe twakikola omwaka oguwedde. Sawa mujja ba muli waka eyo eringa emaze okuggwa 11-12 ng'otuuse waka ojja kusanga ku Salt FM, ku Salt TV service nga yakutedde akati tukutwale paka mu mukaago ogw'ekiro okukeesa obudde. So ku Canaanland jangu twebaze Mukama olw'okutuyisa mu mwaka. Jangu n'ekitabo kye ekyokwolesebwa. Vision book egenda kubeera nkulu nnyo yeriko omulamwa. Twagala okufukamira n'okugwa ku ttaka ettukuvu erya Mukama e Canaanland, Makerere Kikoni. Tutegeeze Mukama nti bino bye tutegese bituweera omukisa. Ebimu tugenda bitransferinga nga tubijja mu vision book yaffe ya 2020 neya 2021 kubanga egyo emyaka 2 twebaza Mukama tugiwanguliddemu nnyo. Kubanga bassebo ne bannyabo omwaka gw'ovuddemu ng'oli mulamu oba oguwanguliddemu nnyo wangi. Omwaka gw'ovuddemu ng'oli mulamu oba oguwanguliddemu nnyo. Kigasa ki omuntu okubanga mwegye emyaka 2 byonna yabifuna bye yawandiika n'afuna ne bonus
naye ng'olwaliro bino byenjogera tabiwulira yafudde bamuziise n'okubanga egyo emyaka 2 Katonda akukwatiddeko omukono gwe gukuyisiza mu kusoomozebwa kwa 2020 ne gukuyisa mu kusoomozebwa kwa 2021 wano bwe tutuuse muno wiiki efundikira omwaka gwa 2021 olina essuubi olengera 2022 weewaawo ne 3 ne 4 ne 5 ne 6 kubanga ate fe ab'omu masinzizo simanyi lwaki tulaba kumpi abali eri mu nsi ne balaba wala kubanga bwe twogera buli kibiina kya byabufuzi buli kibiina kya byabufuzi kiri mu kulenga strategy za 2026 mwe abanoonya mukama tuli mu kubeegayirira mulenge strategies za 2022 nziremu fe abali mu church ye wabeera obugayaavu buli kibiina kya byabufuzi we twogerera kiri mu kulenga strategies za 2026 oba okitegedde kati naawe gaziya ku birowoozo gaziya ku nteekateeka amaaso go leka galengere walako tandika okubaako essuubi nga liri mu maaso ebyo by'osuubira bituteere mu kiwandiiko si ffe tukisigaza gw'ogenda nakyo naye anaaba asobodde okutuuka ku Kanani ojja kuwulira emirembe emirala kubanga gw'ogenda kuba n'omukisa ogw'anointing bamafuta agakuyingiza mwaka omupya ku Kanani land emisana ogenda kuba n'omukisa ogufukamira awo n'omwebaza ogenda kuba n'omukisa ogukwata vision book y'ojanjuluze ku Canaan land ate obere n'omukisa oguddayo eka ku mukaaga ogw'ekiro oddemu oggyeyo vision book yo bwe twogera ku kusaba tuba twogera ku kusaba ogenda kusabira kyenjo basaba kwe kwewala okubeera awabuguma enzigi muzigule amadirisa mugagule musabenga abeewaka abaawamu okusaba kuleme kubeera kw'abantu abamu kubeere all inclusive bwe muba mwina ekikomera mu mubeera mwine mu kifuula ekyakusabiramu kyemutakkiriza be bapya okubayingiramu mwe muggalewo for security reasons ne mufulumye radio mufulumye Soroti FM eyo mufulumye Soroti TV tutegeregana service etambule abanakooba ne mwebaka ku mwenda it is okay naye kyandisinzeeko okukeesa kubanga nga lumu ku lw'omukaaga batono abajja okubanga bakola batono nnyo abanaba ku duty generally tufunye omukisa ogusaba ku lwokutaano tufunye omukisa ogusaba ku lwokutaano tufunye omukisa ogukeesa ekiro ekyo nga tusaba tufunye omukisa oguwumulamu ku lw'omukaaga bw'onoozuukuka oli ekkantu oddemu planinge kubanga obwongo obujjaba bulina kulowooza 222 tufunye omukisa oguddamu okusaba ku Sunday ng'ennaku z'omwezi 2 ku Canaan land egenda kubeera anointing service esookedde ddala mu mwaka nga 2 era tubakubiriza okujja ne vision book zammwe abaana babaasula mu kiro ekyokusaba ekyo naye nga temwasobodde na kujja misana Sunday service eri open for all then Monday nga 3
January 2022 tuyingire ekisiibo ky'ennaku 14 tuyingire ekisiibo ky'ennaku zaffe 14 ekigenda okuggulawo omwaka gwa 2022 ekisiibo ekyo Mukama yanuŋŋamya dda kyonna kigenda kuba kya anointing. The 14 days will be 14 days of anointing. Twagambye ejjo mu service katulabe president byanalangirira, tulabe abaana baffe tubateekera tutya, tubawe ennaku kyezo okubasabira mu kisiibe ekyo. So plan egenda kuvaayo bulungi nga government emaze okulangirira nga 3 mu Kulwokutaano buli ngeri yonna omukulembeze w'eggwanga ajja kwogerako eri eggwanga kyanaayogera nakyo kigenda tuyamba nnyo okutereeza puroguramu yaffe ey'omwaka ogujja. So byenjogedde byonna biri mu kusaba. Mbakulisiza ababadde ku Kalani olwaleero, nabakulisiza ababaddeyo jjo. Tweteeseteese Mukama amaanyi agatuwadde, ekisa kituwadde, tewali weather etugaana, ffe tusigala tugenda mu maaso. Bw'olaba etonnya era omanya tuli basabi, bw'olaba gwaka era omanya tuli basabi, oba nfuufu oba kasooto ffe tuli basabi. Era tugenda ne tugamba naye bwe tuliba tumaze Pentagoni yaffe eyo, awo enkuba ng'etonnya tulikola tutya? Anyway, awo Mukama yamanyi kyali tuwa kye tuligenda nakyo. Nange njogeddemu nga mukoddomi wange Semakula message ayimba oluyimba lwa kyalimpa Mukama kyalimpa kye ndigenda nakyo. Siri muyimbi nnyo, kambirekere message Semakula nkutumiddeko ne family. Olunaku lwajjo twayogedde ku ngero essula 22 essula 21 onyiririrwa 3 essula 21 engero, Proverbs chapter 21 verse 31. Bagitutereyo ku Soroti TV tukyagitematema. Proverbs 21 verse 31 egamba bweti, embalaasi etegekerwa olunaku olw'olutalo naye okuwangula kuva eri Mukama. A horse is prepared for the day of battle, but victory but deliverance comes from the Lord. Now, twagala gamba era nga bwe twagambye ejjo, naye tugende nga tukigaziya bugaziya. Embalaasi kyeki? Embalaasi nsolo nnwanyi, nsolo abalwanyi kwe beebagala ne balwana entalo zaabwe ne baziwangula. Wangi, embalaasi nsolo ennwanyi abalwanyi ate abakugu abeetegese kwe beebagala ne balwana entalo zaabwe ne baziwangula. Ye embalaasi. Embalaasi gw'ogiriisa, embalaasi gw'oginaaza, embalaasi gw'ogijjanjaba, embalaasi gw'ogifaako, yo nekolera emirimu gyo. N'olwekyo kitegeeza nti bw'oba embalaasi ogiyisa bubi, suubira nti oyinza ofuna obuzibu maaso g'omulabe, kubanga bw'eba teri happy egenda kukuyamba etya mu kulwana. Embalaasi ezibeera mu competition ziba ziridde bulungi. Embalaasi ezibeera mu ntalo ziba ziridde bulungi. Kakati
mu ngeri eno eyaffe in this case twogera ku mbalaasi bizinensi yo olutalo lwe twogerako twogera ku bwavu ewaffe Masaka bagamba nti obwavu mpologoma bw'oteerwanako ekulya meaning what nti olw'okubanga obwavu bulina mu description ya mpologoma okubuwangula oteekwa okubanga oli mulwanyi so mu kifaananyi kino tulabawo embalaasi n'omwebagazi waayo yeggwe ne tulabawo olutalo olwo si lulala bwe bwavu ne tulabawo n'oyo agaba obuwanguzi mu lutalo ye Katonda gwe tusinza n'olwekyo tetusobola kuleka Katonda bbali abeera wakati mu kintu Katonda bw'abeera wakati mu kintu ayagala okulaba ku saidi yaffe twetegese kyenkanawa twetegese tutya embalaasi tugitegekedde tutya kubanga ye embalaasi gw'ogirowooleza embalaasi is not a human being embalaasi si muntu kyovera basaluni yo si muntu ne ogyetaaga botiiki yo si muntu naye ogyetaaga workshop yo si muntu naye ogyetaaga ofiisi yo si muntu naye ogyetaaga kati gwe ofiisi yo yembalaasi yo omudaala gwo yembalaasi yo restauranti yo yembalaasi yo saluni yo yembalaasi yo abavubuka mu nsanyusa ennaku zino nti okolayo omulimo nga bano abaana benkola nabo mu sort media ate n'okolayoko n'akaduuka ako akatunda essimu ne accessories n'obeerayoko n'abaana abakuba chapati nga gwe boosi waabwe abaana bagamba ngenze kuŋŋaanya sente ng'ayina obudaala bwe nga buno obwa chapati it's a simple investment okwata miliyoni emu n'opangisaako akafo n'obagisaako akadaala n'ogulako essigiri n'ogulako flying pan n'ejjaalo nayo n'oba nayo n'ogulako kiro z'eŋŋaano n'ogulako obutto n'ogulako amagi n'obutungulu n'ennyaanya n'akapakiti k'omunnyo miliyoni ekyazitowa eri omuntu apulaninga weetaaga ebintu bibiri weetaaga obuntu bulamu n'okupulaninga weetaaga obuntu bulamu ate n'okupulaninga obuntu bulamu bwe bukuyamba waliwo olabye abantu abangi b'osuubira oguza chapati b'osuubira oguza Rolex awo woobalabye nannyiniwo takuwawo lwakuba ayagala ssente
ayagala bantu balamu omuwa kitibwa kyenkana wa omutuukirira otya how do you approach a person that you are asking for something otuukirira otya omuntu gw'osaba ekintu kikulu nnyo approach nkulu tutegeregana approach eyo nga tugimaze abanaabeerawo abakwetolodde kwogera nabo otya obuntu bulamu kapito eri abalina kapito naye nga boogera bubi tebalina buntu bulamu nga kapito gwe balina sente empapula mane oli n'agamba sika sente nva mu kifo kyange oyo yasembayo ne waliwo asooka okuvaako olw'okubula obuntu bulamu kasitoma agenda okuwagira n'agamba sika kubanga asiika capati ennungi naye tajja kunfumira bwereere so ono landiroodi ne bw'atagoba bw'obula obuntu bulamu bakasitoma bakwegobera nga baboyikootinze emirimu gyo obuntu bulamu buleeta obugaga ate obugaga tebuleeta buntu bulamu kiwandiike tuli mu puroguramu emisingi eno yeguddewo wiiki ate nga ye wiiki eggalawo omwaka so bw'oba opulaninze bulungi obwavu tebugenda kukulumba nannyini mbalaasi ateekwa okuba nga ategeera kubanga embalaasi amagezi amaanyi na buli kimu ebijja ku boosi olulabye naye ku mpaka z'embalaasi bonna babayina embalaasi naye ne wabeerawo ezisemba naye ziba n'obusobozi obudduka nga ziri ezisooka naye bannannyini kuzituulako be baba babuliddwa mark anti ebimu mbivunula mbijja mu luzungu when you lose a mark your horse will go last n'olwekyo embalaasi eyagala amagezi go amaanyi go effort sizo esobole okufuula nnamba emu so enteekateeka y'omudaala gwo gye tuyita enteekateeka y'endogoyi oba y'embalaasi kati awo katonda wakuweera obuwanguzi weetegese kyenkana wa olwaleero mande abantu bangi bazzeemu okukola abalala tebannaddamu ne mistrate zinaggulawo basuubira kuddamu mu January babagambira ddala bajja kuddamu mu January eyo nga 5 naye omanyi nti kano akaseera abeera zaabu yennyini bw'obanga gy'okolera bakugambye nti oliddayo nga 5 abeera zaabu emirundi 2 nti ofunamu engeri gy'ogenda okukyusa n'okutereeza emirimu gy'obakolera okay omulundi ogwokubiri ofunamu kali akatono kojjeeri ogenda kama ne jingo otya okusobola okukakozesaayo ak'ebbali akanaakuyamba ogenda mu maaso baboosi tebalina buzibu naye baboosi tekibakakatako okugaggawaza okugaggawala gaba magezi katonda gakuwadde okukozesebwa si musango
okulemeramu n'otobaako na by'okozeeyo birala gwe musango. Abagezi tebatera kulekawo mirimu gyabwe nti kubanga balina bye batandiseewo ebirala, wabula nabo bafuuka babboosi ne balabirira ebirala bye batandiseewo nga bwe bakola ne bino ebyasooka bisobole okuba nga byebawa ssente. Mu Uganda tulina history embi nti omuntu akola emirimu 6 nga tewaliwo na gumu gwe yalekawo. Wangi mu Uganda tulina history embi nti omuntu akola emirimu 6 nga tewaliwo na gumu gwe yalekawo nti oba abaana bayigire okwo oba batandikire okwo oba naye gumuyambe. Wenjogerera omuntu n'abanga ali mu kyalo nga yavuganga boda boda nga yakolako obutembeeyi nga yalinako ku saluuni naye nga byonna anyumya binyumye tewali kiyimiridde. Tukolera mu nkola ey'okunoonya ebingi nga tetukkiriza kugenda kutandika na bitono. Oli aba yakatandika saluuni ne bamuga nti ate boda yeefuna saluuni n'agitunda guduwiru. Aba yakatuuka mu boda ate ne bamuga nti ate kati obutembe bwe bufuna boda bayinza n'okukuba akatayimbwa eyo n'agitunda kubanga bulidde mbu eriko risiki n'agenda mu butembeeyi. Obutembe oluusi emaali ne bagiyoola nga weewaava olugendo lwamuza mu kyalo naye nga tasobola kulaganaga nti kino kyenkozeewo n'abaana kwe basobola okutandikira oba nange kwenyimiriridde ddala. Bw'oba otunudde emirimu gino egy'abasajja bano egiwangadde twogere ku bali wane waffe bammetta ba mukwano ba kaliimu n'abalala batandika mpola mpola omulimu bagunyweza ne bakuguza amajaani paka bali kuguza n'ebinika ne bakuguza n'ekikopo naye nga bakyali mu layini ya caayi. Oba nnyina benjogera nabo naye ffe wano waliwo ekiwuka kyenjagala kituveemu. Otuuka mu Kampala nga tomanyi na kuvuga mmotoka naye ng'oyagala kutunda mmotoka. Wangi otuuka mu Kampala nga tomanyi na kuvuga mmotoka naye nga immediately oyagala kutunda mmotoka. Wafunye mikwano gyo batunda mmotoka bo tebamenyeka nnyo ako nako kalyose ne kajja. Abantu tebaagala kumenyeka nnyo naye baagala ebinene. Yagala okumenyeka ennyo empeera y'okumenyeka ennyo era kusanyuka nnyo. Empeera y'okumenyeka ennyo era enkomerero y'oyo amenyeka ennyo naddala ng'amenyeka ng'alina pulaani. Waliwo amenyeka ennyo nga pulaani agirina. Amenyeka n'afissa, amenyeka n'atereka, amenyeka n'afissa. Ne wabaawo amenyeka ate n'ayanika mu ttaka. Toddamu kumenyeka ng'oyanika mu ttaka. So tukkirize nti omuntu atandika n'akula ng'omuti bwe gutandika ne gukula ate ne gugaziwa ne guba n'amatabi ne gutandika n'okusuula amakoola ne wabawa abalala ba benefitinga. Ojja kukulakula n'ofuuke ng'omuti osule n'amakoola ofune n'abalala ba benefitinga bw'onokkiriza
otandike mpola mpola Katonda agenenga akuwa obuwanguzi stage by stage, stage by stage. A horse is prepared for the day of battle. And in fact, it is not a horse that prepares the rider. It is the rider that prepares the horse. Kati abantu bagala ate endogoyi zaabwe, embalasi zaabwe ze ziba zibateekateeka basobole okuwangula olutalo. Musumba sikitegedde ky'ogamba, kanyambe nkikutegeeze. Omuntu aba yakatandika business ayagala emulabise bulungi nga yo tennalabika bulungi. Ezimu zigudde nga abantu bagala embalasi etayinaako nawe yatuuse, emutwale emayiro empanvu ennyo, ekyali ente embalasi ento, embalasi ento ayagala emutwale wala mayiro mpanvu. Ekyokulabirako wakasawo bizinensi nayo yafuna omuyaga neyugamu ne covid, mwali mu lockdown, mwali mu biki. Bizinensi eyo yagala ogikolemu okukyala n'okwanjula n'embaga. Oyagala endogoyi eyo, embalasi eyo oyagala ekufunira omukyala. Oluusi embaga bweggwa bizinesi naye ebeggala obugazi, embalasi eba ekita nayo eba erina kufa. Daba omugole bw'omuleka kuno n'ogenda ebweru okukola, oluusi amaka gatera kukoma awo ag'abamu. Wangi amaka g'abamu gatera kukoma awo. Endogoyi, embalasi bw'ogikwata obubi ng'efa, abadde ayagala ekuyamba okuwangula olutalo, ekuwanguze, ne weekanga ng'owangulwa naye ng'obuzibu si bwa mbalasi. Obuzibu si bwa mbalasi. Ensimu enjogerera simanyi oba bitegerekeka. Singa mbadde mbyogerera Texas eri abavuzi b'embalasi singa babitegedde dda. Embalasi erya bulungi n'ekuleetera ebikopo. Ebikopo bigenderako akasente. Kirungi tuli mu nnaku lwa Monday, ennaku abamu basyazitwala nga zakumeketa cash, naye olowoozeeza ku mbalasi yo. Wangi embalasi wagirowoozezaako kasookedde oyingira Krisimansi. Musuma embalasi yenki ye bizinesi yo. Ebintu ebisinga okutambula byebyo ebyatambula. Wangi byebyo bye watunda. Ebisinga okutambula byebyo bye baagula. Kati oziina mu mpeke omekeseeko z'omekese, naye wakitegere nti itemu ezitambula tozirekeddewo capital nti bw'onoobozeemu okusuubula zoba osooka okuzaawo. Emaali bw'eba eneegwa, edduuka be liba linaagwa, bizinesi bw'eba eneegwa egwa bweti, ebintu bibawo ebiri naye nga si byebyo bibeera ku dimandi. Kambazeeyo mu hisitole wange ow'obutembeeyi, engatto nazitunda nakati bangi abandaba nga bali bakasitoma bange oba nga nakolanga nabo. Engatto gye ziva zikoma Katonda yatonda abantu bambala size 7 ne size 8. Wangi wano mu sentro wensinza okukolera nagendako mu butale bweyo mu Western Uganda, kaberebera okudda eyo. Ate 7 ne 8 tezitambula nnyo, eyo 9 ne 10 ne 11
ze zitambula naye bw'oba okolera wano mu central aba size 10 tebaliyo nnyo n'emwenda naye bw'obanga toosula enjala oteekwa okuba nga na size 7 size 8 natuuka ku ddala ng'engato ngitegeera era nga buli region ntegeera ebigere byayo bwe byenkana kuba nazitunda nnyo mu north nazitunda mu east nazitunda mu west nazitunda mu central mikwano gyange gye bali balemerayo mu north bafuukana batuuze bawumalu bali eyo mbatumiddeko be nakolanga namwe nga mwalemera Kigumba kudda eri bali ku Kamudiini emidaala egisinga obungi amaduuka agali awo abaana nakolanga nabo nange nali ntandise okuyigira ddala nga tokyamala ganseera nti ontundirako nali mbyetundira kiki kyerali simanyi erufu akyeri oba erufu aliyo adek oba mweni abichi oba bishero nali nzeetundira erufu yerali adek erufu yerali abora ebiri kanane ebiri kitundu namuzane tusala nako nenkuyita komawo binkan customer binkan tiabel kino kirungi eze nimi nazigireyo mbutale naye tukomewo wane waffe abaana nga balina obuzibu capital nga bali aseze ezitambula mu nnaku enkulu akomawo ng'emaali weeri ayina engato nnyingi naye ayina size 5 size 6 size 9 size 10 11 buli ajja ayagala 7 na 8 toki ayina transport yakutwala gye bakumbala ziri empanvu ate nazo tuwasigazaamu nnyingi abantu b'obugere obutono tibagula nnyo n'ab'ebigere binene tibagula nnyo ekati nkuwa information ya bwerere kyekyampesa license ya Short Media Group of Companies abantu ba size 11 12 engato zaabwe badawo okuzigula abantu ba size 5 akagato kabe tekakutuka nabo benyini tebakitowa nkoseseza ku mande kuno size 5 ne 6 tebagula ngato naye 7 ne 8 bunaku waba wajagala naye ngenzeeyo nga nkugamba ki nti bw'obanga bizinesi yo yangatto wangi kati ng'oli mu kulya ssente naye ng'abantu bagula sezi ezitambula then tolowoozezza ku mbalaasi yo embalaasi yo yeyo bizinesi ye y'engatto gw'oteekateeka embalaasi ku lw'olunaku olw'olutalo olutalo lwe luwa lw'okunagana n'obwavu Katonda n'akola atya Katonda n'akuwa omukisa Katonda n'akuwa omukisa oba tutegeregana engero 21:31 embalaasi etegekerwa olunaku olw'olutalo naye okuwangula kuva eri Mukama. A horse is prepared for the day of battle, but deliverance comes from the Lord. Are you cheating your horse, or you are caring for your horse? Do you care about your horse, or you think that the horse will take care of itself? Ebintu ebyo bitutuusa ku ddaala eriddako ffe tubirowooleza. Owa taxi gw'olina okulowooleza taxi, si yeyina okulowooleza. Girowooleze bulungi ekuwa ebirungi. Owa booda gw'olina okulowooleza booda, si yeyina okulowooleza. Girowooleze ebirungi ekuwa ebirungi. Owa baasi gw'olina okulowooleza baasi, si yeyina okulowooleza. Girowooleze ebirungi ekuwa ebirungi. Abantu balowooleza embalaasi yaabwe to that extent n'amanya naye kamberewo neka capital ka backup wano nkuba bwe yetonyanga njuwa wa muleera
enkuba bwetonya nga njiwawo mageti naye nga nomale si byatunda naye embalaasi ye bweba yeetagisa okujambazaako ebintu ebirala abyambazaako naye awangule tugenda mu ggulu naye lisobola okukulema olw'engeri gye wakukulumamu ng'oyomba ne Katonda nga bw'atakusaasidde naye nga akasente wakafunako n'okakozesa bubi. Lowoozanga ku mbalaasiyo gwe mulimo gw'okola gulowooleze gusulire enjala gunaakukusa enkeera. Kangeneko mu kalango kaffe ate nkomewo tumalirize programu ya leero. Monday and this is the last week of 2021. Buli kye tugenda okwogera mu wiiki eno mulanca oba misingi ku media yaffe okyetaaga. Bino si biseera bya bu soaps. Life is not an episode. Life is not a game. Life is not a drama. Life is not a play. It's not something like that. Tovao. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe. Yebazibwe Katonda tukolera byonna. Bwe tutandika okwogera Katonda byatukolera tusiibawo ne tusulawo ate ensi netuuka okugwawo nga tukyabyogera. Nolwekyo tumuwa ekitiibwa, tumuyimusa era tumugulumiza. Mukama yebale kubakuuma ate yebale kutukuuma. Yebale atuyisiza mu buwonvu n'obugga. Yebale atuyisiza mu bisenyi, mu nsenyi, aseeteezezza ensozi mu maaso gaffe. N'okusingira ddala yebale okutukuuma nga tuli balamu. Yebazibwa atuwadde ekirabo eky'obulamu ekitaliiko dduuka yonna gy'ogamba nti eno gye batunda obulamu. In other words, bangi abalesse ennyingi abandi badde basobola okugenda ne beegulira obulamu. Naye Mukama atuwadde obulamu, tumwebaza. Mbalamusizaako mu linnya lya Mukama Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era nzize kubajjukiza ku kigambo kino ekikulu ennyo abantu abamu kye baali batatwalanga ekikulu naye nga okuba ne nakyogerako ne ku mulundi guli kati bakitwalanga ekikulu era kifuuse omukisa mu bulamu bwabwe. Ekigambo ky'okuwaayo ekimu ky'ekkumi n'ekiweebwayo ng'oweereddwa omukisa yonna gy'oli kikukakatako okulya ebitundu 9 ku 10. 10 n'oliwaayo eri Katonda. Kiba kibi nnyo okulokoka naye ate n'obanga okuvunaanibwa okunene okukutuusa n'okugenda mu geyeena ng'ekikututteyo kuddira mutwalo ne gukulema okujjako ennusu 10. Kuddira mitwalo 10 ne gikulema okujjako omutwalo. Kuddira miliyoni 1 n'ekulema okujjako emitwalo 10 nga kye kikututte mu geyeena. Kubanga Katonda buli kigambo kye kiri weewaawo. Ayogera mu kitabo kya Malaki essula 3 okuva ku lunyiriri olw'omunaana okutuuka ku 12. Nsaba bazituteereyo ku TV abali ku Soroti TV basobole okuba nga tusomera wamu ebigambo bino bitegeere obinnyonnyoke era obitambuliremu. Kubanga ekigambo kya Katonda si kyakuwulirwa buwulirwa wabula kyakuwulirwa na kukola. Yes. Kale batuteereyo Malaki 3 okuva ku lw'omunaana okutuuka ku 12. Bayibuli egamba bweti, omuntu alinyaga Katonda naye mmwe munnyaga nze, naye mwogera nti tukunyaga tutya. Munnyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo, mukolimiddwa ekikolimo ekyo kubanga munnyaga nze. Eggwanga lino lyonna muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika. Ennyumba yange eberemu emmere era munkemme nakyo, bw'ayogera Mukama w'eggye. Obanga siri baggulirawo ebituli eby'omu ggulu ne mbafukira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja, era ndinenya omuli ku lwammwe
so talizikiriza bibala bya ttaka lyammwe, so n'omuzabibu gwammwe teguli kunkumula bibala byagwo mu nnimiro entuuko nga tezinnatuuka, bw'ayogera Mukama w'eggye. Era amawanga gonna galibayita ba mukisa, kubanga muli b'ensi esanyusa, bw'ayogera Mukama w'eggye. Ebigambo ebyo tubisomye okuva mu Malaki essula 3 okuva ku nnyiro lw'omunaana okutuuka ku lw'e12. Katonda ng'agamba, naye lwaki mwagala okunnyaga? Lwaki munziba? Ey'Oluzungu yeegambira ddala, why do you rob me? And you ask, we rob you how? And he says that through tithes and offerings. Nolwekyo tuyimiriza program ne tubateerayo akalango kano yonna gy'oli osobola okuba nga osobola okutuukirizanga obuvunaanyizibwa bwo. Kubanga ekituufu kiri nti Katonda ayogeddewo ebigambo eby'amaanyi bingi n'okolamu nga bina. Ekisooka akulaga nti akusonyiirawo nga bw'obitegedde, kati tandika okuwaayo ekimu ky'ekkumi ekiramba n'ekiweebwayo mu ggwanika, ennyumba ye esobole okubeeramu emmere. Abooluganda, ffe tukola gwa kutuusa mmere, omugaati ogw'obulamu, ekigambo kya Katonda, ne tuliisa ensi yonna, ne tuliisa ensi yonna. Era agamba nti mukeme, you test him, agamba munkeme nakyo mulabe bwe siri baggulirawo ebituli by'omu ggulu, ne mbafukirira omukisa nga tuwane bwe muguteeka. Ne nnimiro zammwe ebibala tebiri kunkumuka ng'entuuko tezinnaba. Amakulu gaakyo Katonda tagenda kuganya unnecessary expenses ezigwa mu bulamu n'osaasaanya nga teweetegese obadde tokirowooza nako. Kumbe kiki ekyonoona ssente zo era ekizireetera okusaasaana? Mulimu eza Mukama ze walemera, kati n'ezizo omulabe n'azikubiramu. Naye agamba nti nga tukigondedde agenda kutuwa omukisa, tewalina bbanga we gugenda kujja. Naye n'abatulaba banaatuyitanga abaweereddwa omukisa. Bassebo ne bannyabo okubanga okyali mulamu, mukisa gwennyini oguva eri Katonda. N'olwekyo njagala kukubiriza naawe weekubirize owengayo ekimu ky'ekkumi, ne bw'oba tolabye bisawo bya ssente nga bikka, naye owulira ng'olina eddembe mu mutima gwo, owulira nga by'okola toli wekka, olina Katonda. N'olwekyo kinyuma ebimu by'ekkumi n'obitwala mu church, ate kinyuma n'obyeggyako. Y'ensonga lwaki tubaleetera provision ne tugamba nti twala mu banka nga tonafuna bizibu birala, zitwaleyo. Tuyina akawunti mu Centenary Bank, tuyina akawunti mu Absa Bank. Centenary Bank akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Wonna w'ogenda ku ttabi lya Centenary Bank mu ggwanga lyonna oba ku Center Agent, kasitoba nga ovaayo n'ekakiitiko akalaga nti osasudde, ako ka slip ka banking kiba kiwedde. Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Wonna mu ggwanga w'oteekerayo ekimu kye ky'ekkumi oba ekiweebwayo kiba kimaze okutuuka. Akawunti eri namba 31 0 3 6 00 6 Akawunti mu Absa Bank eri akawunti namba 600 479 341 esembyayo 0, eyo ya $. Kisobokera ddala okubanga ekimu ky'ekkumi kyo oyagala kiwayo mu $. Bw'obanga oyina za Uganda ng'oyagala kuwayo ekimu ky'ekkumi, akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Absa Bank. Akawunti eri namba 600 297 680 Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eya Uganda shillings mu Absa Bank eri akawunti namba 600 297 680 esembyayo 1.
katonda abatuwera omukisa nga mutwala ebimu byammwe by'ekkumi abagenda mu Absa Bank abagenda mu Centenary Bank katonda akibakolere nga bwe yakisuubiza agambye nti tumukeme nakyo tulabe bw'ataatuggulirewo ebituli by'omuggulu ne wataba na bbanga omukisa gw'anaatuwa we tunaaguteeka n'amawanga gonna ganaatuyitanga abaweereddwa omukisa mbasabira mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu abawulira ekigambo kyo ne kiyingira mu mutima gwammwe ne mugamba tunaasigazanga ekyaffe ekya Katonda katukiweeyo kubanga twagala omukisa mu nsi ate twagala eggulu twagala okusikira obulamu obutaggwaawo ate nga tukimanyi nti ababbi n'abanyazi tebalisikira bulamu butaggwaawo Katonda nga atulabudde tudduka omusango gw'obubbi n'obunyazi mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga tutandika okukola ekyensonga ekisaanidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu kitanga abantu bombasabidde omukisa naffe nga sente bazitaddeyo taata ennyumba yo ddala ebeeremu emmere abantu bafune ekigambo abantu bafune essaala abantu baddemu amaanyi abantu bawangule emikono gyaffe nga giri waggulu nga banoonya kye banoonya eruddeyo bawangule Mukama baddenga n'obuwanguzi naffe tubongerenga essaala mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mukama atambule naawe genda owangule osigaze ebibyo ebya Mukama obimuwe oleme kuyitibwanga munyazi mu bwakabaka bwa Katonda Mukama abawo omukisa aloozi yasi bugingo gegange sigala ku Salt. Soul Television Femunyo keyo mukulikireyo ddala era mwebale abeteeseteesa abaga nti omwaka guno nakola improvement mu kimu ky'ekkumi gugenza okuggwako nga bwe neekubamu ka miizaani bwe neekolamu ka check nkoze bulungi mu tithing so nga ne wiiki eno yagala kukola tithing yo efundikira omwaka wonderful Mukama akuwa omukisa nzirayo wali embalaasi etegekerwa olunaku lw'olutalo amakulu ge tujja okwongera ogazi y'enkya embalaasi tetegekerwa ku lutalo wangi embalaasi etegekerwa olunaku lw'olutalo amakulu gaakyo nti embalaasi tetegekerwa ku lutalo actually amawanga olusi gagenda okuyingira mu ntalo z'amawanga amalala nga gamaze okukiraba nti abalwana bayoola eri abantu ne babawa emmundu n'ebyambalo ne babateeka ku front line abalwana bateekwa okuba nga amagye gaatendekebwa dda amagye tegatendekebwa mu nnaku za ntalo abo bonna be bafuna mu biseera by'olutalo baba babateekayo nga saddaaka abawangula olutalo be baba babeera batendekebwa ne bategekebwa so abantu bonna babakola amagoba bwaba tibakola kwolwo lwe bagguddewo baba bakolera mu biseera nga bino omuntu yalowooza nti byagandaalo nakibasomesaako luli nja kuddamu kisomese akaseera k'okukola amagoba si ke kaseera k'okutunda amagoba abantu bagakola ne capital tebannaba kumufuna kyeŋŋamba likatuwanika vision book yo olowoozeemu wandyagadde kukola kintu ki kikoleko research kyetaaga capital wammeka weetaaga kitandika otya kati oli bw'ali kusanga ng'onoga alowooza nti okola era napapaawo bw'aba alina byatunda n'akola bizinensi ng'eyo nga tamanyi nti bizinensi yo erina foundation erina wall plate erina ring beam erina roofing bizinensi yo eteekwa okuba nga erina byonna amaanyi g'omusingi gwa buli kintu bwe bugumu bwakyo wangi amaanyi g'omusingi gwa buli kintu bwe bugumu bwakyo ky'oba olaba nti ennyumba ez'amaanyi ezizimbirwa mu bitundu by'ewamu bwaba bazizimba maama basima ne baggalawo nga watiisa n'okutiisa balina okgenda ebuziba gendako ebuziba
mu kutegekera bizinensi yo. Gendako ebuziba mu kutegekera obulamu bwo obw'omwoyo, obw'omubiri, obw'ebirowoozo, obw'ebyenfuna. Deep, launch into the depth. Launch into the depth concerning your spiritual life, your physical life, your mental life, your financial life. Life is not a soap. At least in these last days of this year, tell a friend to watch and listen to Salt TV, Salt FM, for something that can be added unto their future. People are wasting a lot of time in soaps, on social media, and time is catching up with their lives. Chibinyo emyaka okukukwatanga omubbi. Ogenda okugira oti ng'emyaka gitambudde. Oluusi ne bw'olabuka n'olenga strategies ate goba tojasobola kwenyigiramu. Obanga eyezudde nti omanyi omupiira ng'olina 40 years tekikuyamba. Alozi yasibujingo geganga emisingi gitambudde begite ejja Mande mbagaliza wiki ennungi kamulekera amawulire ne program lindirira naye ne muno mugambe Friday Vision Night kukana ni live ate n'ekironga buli muntu ali makage nga tusinzira ku Salt. Stay blessed. Soul Television.